Paul Ssali yali omu ku bakwasibwa goal abalungi abakyayogerwako olw'engeri gye kasukangamu okutaasa ennyanda ezamusindirirwanga. Era ensonga lwaki ye yali mu miti gya goal ya Cranes mu mpaka za Africa ezali mu ggwanga lya Ghana mu 1978 nga ku mulundi ogwo Uganda yatuuka ne ku final. Wabulanga yakubwa abanyini mu abagana goal biri ku bwerere nga yali mu miti gya golo. Omwako gwedde Cranes yali yetaaga kumega Kenya itemo kugenda mu za Africa ezabadde mu Ikotoryo Guinea ne Gabon ku ntandika y'omwaka guno kyokka n'eremererwa olw'okugwamalirira ne Kenya 0-0 mu kisaawe Nambole. Ku luno ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi guno Cranes yetaaga kwangula Zambia wakiri ku goal biri ku bwerere egende mu za Africa South Africa omwako gujja. Ssali w'asinzidde wano n'annyonnyola engeri gye yeetegekerangamu omupiira omunene bwe guti. N'ate nange kimpa muli amaanyi okuba nti emphasis njja kugitwala njja kugiteeka kuba nti badifenda bange mbapositioninga bulungi ne batawa chance muntu oyo gwe mmanyi nti wa mutawaana era buli lwafuna omupiira ne babanga bafuna naye ekiddirira ye yennyini avaamu mu game. Wecho muzanyi memanga mumanyi kirunyi nyo kusinga ate kuzanya no muzanyi gusimanyi ndi wa manyi asobola ato ku surprise ingira mu kisawe agamba nti Zambia si akitalo kuba byafa ebiraga nti teina nyonkizo ya manyi era nga subira nti Uganda ino busobozi obubamega ati buli muntu aluza nti Zambia kubanga Africa champion. Yes, Africa champion le fitwake lugenda mu paka za Africa era twasanga ya mawanga gali ga champion ba Africa nga Congo Brazzaville gutatalikira ko ntumuko bagolo sato kwem ensi yonane yunyati Congo Brazzaville champion wa All Africa Games Uganda jitamanye mukubetia mwanu muni nsendalanga Morocco yali akava mu World Cup mu mwaka ogwenyini nene tujuba golo sato kubwerere roche toli chipya senga tubane determination ate ne coach nate kabazanyi mu bife bitufu. Ompira guno gwa kubera nge nakuzo mwezi 13 lero omukaga lwa wiki ja mu kisawe Nambole. Ndi Muwanga Kenneth, Kulaukede TV, mu Kampala.